embeera ya obunkenke wano mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma ate mwatu olwa Ssaabasajja Kabaka okuba nti nakasero gye bamuddusiza byaganye ate omukulu bamwolekeza Bungereza oba e London. Ku PROJOURN Media tukwebaza yonna gy'osinziira okuba ng'ate ku mukutu kwoli ne tugamba nti subscribinga onyige n'akade osobole okuba ng'ate update zonna ozifuna bulungi nnyo nga bulijjo osooka ku likinga video womala ogilikinga ate mwatu n'ogiwuliriza paka lweggwayo n'osobola okuba ng'ate okomentinga endowooza yo wano ku mukutu Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman tubagamba muli big nnyo abali e Uganda, abali e Tanzania, Kenya, Rwanda yonna gy'osinziira okubanga ku mukutu kwoli tukwebaza bwebaza ne tugamba nti webale kubanga ate kwoli nsonga ziba z'amawulire era nga bwe njogerera essaawa zino mwatu ate obudde buze ku bunnaabwo. Ate mwatu empologoma ya Buganda obudde bubakeredde naddala baana aba Buganda olw'ensonga nti kyaddaaki Kabaka yaddusiddwa wali e Nakasero Hospital ng'embeera etabuse mwatu abasawo ne bakola buli ekisoboka okukakkana ate mwatu nga bibalemeredde kwe kusalawo ne bagamba omutanda mumwanguyire mumudduse ebweru w'eggwanga naddala mu ggwanga erya Bungereza oba saidi za wali mu London. Era nabo kye bakoze ne baddusa Kabaka saidi za wali mu London naye nga embeera ekaabya amaziga okusinziira ku bantu abamubadde ku lusegere. Ebintu bino bibadde bya kyama olw'ensonga nti mayiga afubye nnyo okubaako engeri gy'azikiza ebintu bino okubaako engeri gy'azikiza Kabaka ono abantu baleme kutegeera kiki kituufu kigenda mu maaso naddala mu Bwakabaka bwa Buganda. Kituufu omuntu alwala era omuntu afuna obuzibu tasobola beera perfect buli ssaawa kubanga aba muntu olw'ensonga abeera mubiri naye ate ebintu ebisinga ebizebbe bibeerawo ku Kabaka omukulu ono mayiga azze byonna abisuffocatinga oba abizikiza nga tayagala abantu kukola ki bitegeera yet ono public figure ate nga abantu almost kingdom number etunuulidde ye so ebintu byosirikira ebintu ng'ebyo ate mwatu abantu batuuka ne batandika omusongamu engalo ne bagamba nti omukulu ono aba alina kyamanyi ku bigenda maaso ne ku byatuuka ku mutanda kubanga ate bwatyo si bwe yali. So ensonga bwe zityo bwe zikyali eza Kabaka bamuddusiza wali e London agezeeko okubanga afuna obujjanjabi oluvannyuma lwe Nakasero okubanga ate yo yalemereddwa. Ffe tukuwa updates era tugamba PROJOURN Media tulinze tulabe biki ebinavaayo tukwongere amawulire amalala likinga, commentinga, and subscribinga.